mukomye obwamalaya ku ddungu. Abaana ab'obuwala mukomye obwamalaya ku ddungu. Bwe mutaakomye bwamalaya, ebizibu nga bino bikyabatuukako nnyo. Mwava ewammwe ne musala amasaŋŋaazira, ne musala entobazi emyala, ne mubuuka ensozi mujje munoonye embeera ennungi. Ki ekikujja ku ekyo ekyakusikiriza okujja okunoonya odde mu nsonga z'obwamalaaya? Ife tusiiba tubagamba nnyo, tosobola kukola bintu bibiri omulundi gumu. Tosobola kubeera munoonyi wa ssente, oteekeko okubeera omunoonyi wa laavu. Either of the two ogenda kufiirwako kimu. Akatambi kano mwenna mwakalabye ku mitimbagano gya intaneti, abaana ab'obuwala nga basse ku yisima yabasiiga Siriimu, bamukuba okufa, mwe muli be yasuubiza okuwasa, mwe muli be yagenda munaakyala mu bazadde, mwe muli baabadde alimbalimba omukwano n'ebintuntu ebirala bali mu mukuba. Kati nze mbuuza, omusajja mukuba waaki? Omusajja mukuba lwaki? Mumukuba kubalimba mukwano, mumukuba kubasiiga Siriimu, oba mumukuba lwa busiru bwammwe? Tewali. Kummwe mwenna gwe yakaka kumujjira mu mpale, tewali. Igwe wajja kunoonya ssente, ekikwebambya byabambya kyeki? Kati nkimanyi abawala mugenda kunyiiga, mudde wano munvume, munnangire ebigambo, munjogereko kino na kiri. Byonna ŋŋenda kuba mbirinze kubanga nkimanyi ife tetwagala mazigma. Tetwagala mazima. Yenze Shila Adita following a page kwata mlink sinkanayo ku YouTube channel yange, ntekayo wako mulungi gwe subscribinga atera okwatene ku kadako. Abaana ab'obuwala tukyali kummwe, njogera ku baana ab'obuwala nga nange mwendi. Abaana ab'obuwala mulekerawo okwegabaagaba. Abaana ab'obuwala mugezeeko okukuuma pride yammwe, naddala nga muli mu nsi zino ez'ebulaaya. Mugezeeko nnyo okukuuma pride yammwe. Omusajja oyo yakeera ku makya n'asiiga abawala abo bonna nga bw'obalabye 10 bonna n'abasiiga akawuka ka Siriimu, nga mwe muli n'abo be yakyalako mu bazadde baabwe n'abasuubiza nti agenda kubawasa. Ebintu we biti tusiiba tubyogerako nnyo, obutambi bwe biti tusiiba tubukola. Naddala abo abawala abali mu Dubai, mwe muyina omuzoogo, mwajja kukola ne mwetuuka eyo ne mutandika okwefumbiza. Mwajja kukola nga muvudde ewammwe nga musula njala, temuyina mmere, temuyina wakusula. Abamu kummwe nga no famire yammwe okutuukamu 5 mumala kuyisa ngalo mu maaso. Ozze n'okwekolerera, ovudde mu bintu by'okwekolera, otandise kulumbagana basajja olw'okuba nti golowooza bw'onoonoonya ssente amangu mangu. Ozijeno ozijeri otekeko n'okwetunda lw'ogenda otuuka ku biruubirirwa byamangu. Ne weerabira nti nno ebintu ebyo by'oyingirira birimu okufiidamu, ebintu ebyo by'oyingirira birimu obulwadde nga Siriimu gisima gw'abawadde. Mwenna be yawadde Siriimu muli bantu abawankawanka abatakkuta na kyemuyina. Oli akugamba atolose mu kiyumba, gisima atoloseza mu kiyumba n'asuubiza agenda kumpasa kanyu. Imagine, oli mwana muto, omusajja akutolosa atya awantu gy'okolera? Nojja nga akugambye nti nnaagenda kuwasa. Ate the same mistake a lot of girls do it eno e Bulaaya orova babikola, abali Saudi Arabia babikola, mu Jordan babikola, buli wamu abasajja ne batandika obbatolosa mu biyumba nga babalimbalimba obbawa good opportunities, obbawa ebintu ebisinga, obbawa ssente ezisinga, obbafunira emirimu egisinga. Teekako n'okubasuza ne babateeka mu bed space w'otasobola nakuwewetera, ne bakuteeka mu kabed space w'otasobola kuyimirira upright, ne bakuteeka mu bed space erimu envunza, erimu enkukunyu ewunya ewunya okufaako obufyekirako kabuyonjo. Gwe omwana ow'obuwala n'otatya n'oyingira bed space, ne bakubamba okugula okumu, ne bakuseeno n'eri, bakwebakako ng'abasajja abalala bonna bawulira. Byebyo byetwogerako, muyiga okwewa ebitiibwa. Muyigo okwewa ebitiibwa. Gwe beera ono omuwala omunaku agamba nze omusajja tosobola kunnyambula unless nga waliwo ensonga enkulu. Nze omusajja gwe nsanze asula mu bed space tasobola kunzigya mu ngoye, tasobola kundaba bwereere bwange. Weeteekeko degree eyo esingako lw'ogenda okumalako ene Bulaaya. Ne wonookera ku makya nga weegabaagaba, igwe ebitundu byo ebyekyama obifudde nti nno biri public, ayagala yayingira yafuluma. Mugenda fundikira nnyo n'ebizibu, mukomye obwamalaaya.
abaana abali ebulaya mukome obwamalaya mukomye ebintu byokwetunda naddala abali mu Dubai abawala abali mu Dubai mutononedde nnyo ekifaananyi wansonga mwetunda nnyo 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 abawala abali e Dubai mwononye ekifaananyi ky'abaana ab'obuwala lwansonga nti mwetemuswala ensonyi mwazinaaba ebintu webiti mubikomye yenze Shila Adita empagalanyi.